nange tuba tusimbudde ate nate oluzannya lwaffe luno oluzzeeko ate munnange gwe tukwebaza babazo kubanga okyatulaba sayidi eno nina bannaffe okuva e Nakaseke bazzedda ate nga sayidi eno bannaffe okuva e Gomba muli mutyaba neiba bakyagulanyi sentamu ewaka kanoni wali watya tuli bulungi sewawo Yeah, to see Mudore Kajajuari Wuzo program in Ensiitaano. Went handikira. Ngasoko Janga, not so Kaja. I will Marabuza choose that you put another Nga, you're telling a number of what I think. Ngadako. That you must send Simbule. Simbula, sir. Simbule? Yes, sir. That you Murina Vai, Bumbakumura. Simbula, Simbula, sir. Simbula, we're to leave. Okay. Abaganda. Oba mu Buganda. Tubuza. Wasuzotia. Osibi otia, oba oli otia. Naye ate gwanga lya abajoli banaye. Yo, babuuza batya. Tebamanyi, ekyo kibagudde. Kibagudde bombi. Obuuza bubuuza ng'otuuse mwacholi. Itye nini. Oba obuuzizza wasuza otya oba oli otya abungu aba akitegedde oweeri tugende basebo tugendemaama tugende tugende se kampuni ki ekola emmotoka wano mu Uganda mukulu kampuni ki musa tewali akimanyi munnange eyo kampuni bagiyita kira motors kira motors be bakola emmotoka bw'otuukayo kintu nga kye bakolerayo akamotoka tugende tugende Njagala wambulirayo akatale kamu mugwanga akalina ekibumbe ky'enjovu gagadde ku mulyango oba ku kifo oba wawe bakiteeka gw'oba ombuulira nti kano akatale k'enjovu namba owino bakutye kiganye Ensiitaano sizoni ey'okubiri ebakalubidde ekibuga ggulu bw'osanga akatale akalina ekiyovu ekiyakula nekiwula tugende bala tugende sibu aya bas olutindo olutindo olumanyi yes sir olumanyi yes sir mu luzungu baluyita bridge yes sir siba kiri yes sir olutindo oba bridge gye bayita kaluma esangibwa mu disitulikiti ki panango bwangu bumususse owonye nga ki kawadde kaweddeyo naye sebe esangibwawo Esangibwa mu district ya Jinja. Esangibwa mu district ya Jinja ali musoganga Nakaseke wagenda ya bugenzi. Mukuru munnondere. Atugenda munnondere. Tayumbulide district ya ngambi ya Jinja. Sintofu. Tebajimanyi eyebera kibyandongo district. Wasangibwa Kaluma. Bazze bawaze nadduka na yatya. Bayita okusekanga olumwa. Tugende njagala ombuulireyo mbuulirayo just kumbuulirayo ennimiro y'omuceere gumpoomera esinga obunene mu Uganda Ensiitaano omuntu afa temukimanyi temugenda ako lukaya tuli wali lukaya wali ennimiro ennene y'omusumba owulidde munnange tugende banaye tugende Uganda ebadde n'ebyettunzi bingi nnyo mu ggwanga gye buvuddeko ne gye buli kati naye mbuuliraayo eky'omuwendo oba ekisinga okuyingiza ssente mu Uganda ebyettunzi bya ggwanga Uganda dududududu nyiganya kantu kakube bw'oba ggonyize Sibya kaweweto ti kakubena kwa kachewu Gubanga kuba tokuba Mba ansi Uganda emu ku byettunzi ebisinga mwe muli bankuba cheyo Bankuba cheyo kati nabyo kya ttunzi Bayingiza omusolo wano Muba tunda wa Kigudde wadu wamanyabo Kya ttunzi kimulonde Ebyobulimi Ebyobulimi Ekyobugagga kye tulina wano ekisinga oyingiza ssente mukigudde bakiyita zaabu oba muyite golodi kyekyobugagga oba ekyettunzi kati ekyasiza oyingiza omusimbi tugende tugende katulabe wano ke mbabuuzaayo akango oke kitongole ki ekikwasaganya ebya
sewage mu Uganda mifuru nkusazeko enkumi omutwalo gumu ne kitungu ku papa opapa nyo muno mulemesa kitongole ki mu bujjuvu bwakyo ekikwasaganya ebya sewage mu Uganda omukulu ono ekitongole ekyo bakiyita Water and Sewage Corporation. Water and Sewage Corporation. Sewage Corporation. Teleza bulungi nkuwe sente. Water and Sewage Corporation. Sazize dio chukua. Teleza. Bachita National Water and Sewage Corporation. Kwawe ya Uganda ye satu uzenji kuwa de basina wenevu zizaku sabo te bata andisa water bata andisa national water bananga balala muje tugende obuza msigade yona butono nyonyonyonyo tugende bovango ofunyo obuzibu kati nga bwendi mu obwoku tuyana obwoku erege mimiro obwoku lwala lwala singa sobo nga mubi yango ba namba chije nkuba ko ya police ofuno obuyambi esebo Mwenda mwende mirundi esatu. Suulira. Mwenda mwende mirundi esatu. Nkwadde mitwalo nange esatu. Mwenda mitwalo esatu. Hey, muyingira wabalale. Ebuzo sigaza bibiri byokka. Tugenda. Nyanja ki esinga obunene. Obunene nga nene. Wano. Bagiita. Kuzaze. Kuzaze genzimbi. Kasito papa nga sina malayo bogenzi. Nyanja ki Singa obunene mu Kampala naye nga si na Lubaali esebo ennyanja ya Kabaka ennyanja ya Kabaka Donald Mwenda Mutebi owokubiri emitwalo esatu nze njikuwadde jikwegatteko yasazizza banne naye oyo aziwaniridde ne zidda sebo tugenda n'ekibuzo kyaffe ekisembayo tugende esebo dundiro ki Oba terekero ki eriyebisolo by'omu nsiko erisinga mu Uganda obunene eri mukuru gwose nse Queen Elizabeth National Park wanjitata eyo sebo ye bayita Queen Elizabeth National Park munondere munondere kino bwe kibalemangera kibawa mu kyesomere mwe munamanya kye mulimba kiki somo wano ng'omuwako guli wano kino kitegeeza ki Mackshon Falls National Park sabo kino kisoma kiti Mackshon Falls National Park kati gwe kyogedde mu eki munange nkuumuliza muko wano akatundu kano akasose ng'era bannaffe bwe ntunula sayidi eno balinawo emitwalo mukaaga ate nga banna Baina kiziro humusa mkatono nyoka tukomeo nechi kusike Toka kubibia sere faina Kusha hede ea te Uganda tutambula kwa batu wa pepula